Okay. What's up, Emmanuel? Wendy, you're going to live here. You're going to live here. Sorry. Biva Organic, your sponsor of faith. Atenga ajanjabisa butonde. Kujesko Beauty Center. Tuwalo muradewu. Muradewu no muruma. Ajakuba ujanjabisa. Emede, ekolange dagano. Bado chimanyu. Ona kule gulo. Uwe na kubile zise. Tuwafurumia story ya mwana mlenzi Frank. Mutabazi. Nga gamba. Nti. Mukulu Paul Mutabazi Fresh Daddy Manzike mbutata we na ye okusakubuja yogera yimwa olobulunje nnyo ti yali abasulira ti yarabe ti yaraba ti yabalabirira ti yabafaako right from the beginning era wali wakashangana wakati wa bantu bano omvubuka oni atugamba nti amanyaga mama we amuzala inakanu waje nakwata kolimu bwetatukira Fresh Daddy byangamba mwabi ulira yabyegaana nanga manuhu nga manti omvubuka ona manyewo kumujja okubyogera. Kakati I took a step nekola survey nokunonya ku abayitibwa nti beba mama bono guy okusya kubinafunye kigambibwa nti mukyala nakanwaji mulwadde mbu yagwako ne kudalo mukyala nakanwaji ye mama w'omuvubuka ono Frank Mutabazi according ku Mutabazi byangambye ne connections zenafunye via Mutabazi yangambye waliwo mama w'omuto gwe bayita mukyala na Bukenya abeera ekyotera. Ekyotere eno omukyalo n'omujja awangalira era I made sure mutuukako naye nalemeseddwa namutuuseko via a phone call omukyalo gwe bayita mukyala na Bukenya. Was like mpa mukade tunyumyemu omukyala n'agaana era twakayanye nnyo ku simu okusobola okubaako betwogeraganya omukyala mubi ku bigambo bye confirminga. Era alaga nti kituufu omuvubuka byatugamba Frank Mutabazi titaata wa Fresh Kid yandibanga yitaata we okusinzira ku simu eyo gye nakubye mujiulize bulungi nnyo. Kakati omuvubuka gwe bayita Mutabazi Frank Mmanyi mutabani we yampadde namba eno yangambye nti gwe mama w'omuto obunedda wajjajja yatutuukirira ng'anoonya famire ye eya kitaawe n'annyonnyola emboozi nti taata we ye mukulu Mutabazi Paulo n'ogumuyita Fresh Daddy. Twayogedde naye ebigambo bintu bifuna naye twagala okubibwa by'omuntu omukulu omulala gwe yagala taata wandi kati era nange omwana sinze muzaala oli ye nga ye mukulu wange ekisooka ebyo ebintu ye yabikoowa yamukoowa yamuyisa bubi tayagala nabyogerako. Maama w'omwana ono bamuyita ani amannya ge? Omwana ye teyabagambye. Yatugamba endakanwaki? Ya, ekisooka omwana mukulu kati ye temumukkiriza ekyo abeera abagamba. Kati maama nsobola mufuna ntya? Nsobola omuntu maama gw'omanya mulwadde tayagala kuwulira ku nsonga nze simanyi n'omwana oba ateyatandisa atya okukola ebintu ebigambo mubiwulidde angambye nti bakyawa nnyo muzeyi Mutabazi they don't even have time to talk about him bawule tebagala na kumwesembereza mbubo ne maama waabwe muganda wo n'omukyala ono omukyala gwenyogera naye ye mukyala na Bukenya agambibwa okubeera muganda wa nakanwaji maama wa Frank Mutabazi quote me well. Yayongedde okukikkaatiza n'agamba nti bo banyiivu ddala temanyi na lwaki mutabani waabwe yazze n'agenda mu mawulire nga bowulira ku simu. Okola ki ssebo? Okujja okumetinga okunyumyako naawe okukakasa ensonga ey'omuvubuka kuba ensonga yatusedda ku TV n'ebulako eddoboozi ly'omuntu omukulu etwagala. Agenze nange mwagala kwogera mu kamera. Tetujja kwogera mu kamera tujja kwogera ku bbali awo tulikodinga emaloboozi tetujja kufuna bifaananyi byo. Ebyo ebintu by'amaloboozi nga siyagala kati olaba ensonga eri. Ejukuru omwana nange sinze muzaala omwana alina maama we beeri maama w'omuntu. Kakati tukozeza okufuna ku maama we. Maama mulwadde lwe buzibu obuliwo. Kubanga yatugambye nti gw'osobola omutufunira. Yatugambye gwe kasono baawo ojja kusookwako eddoboozi lyejjuliriza. Era yatugambye nti maama embeera si nnungi. Ate kati ebintu by'amawulire kati ensonga z'enfunga tetwagaana zoogerako ye maama w'omwana n'ensonga eyo omusajja engeri gye yamuyisa. Tayagala kwogera ku bintu ebyo kati naffe batwanze etunyibwa kati simanyi oba ate omwana yaggyemu obulungi mawulire ate omwana yaakuze ye yavudde n'aga banneze nnoonya musaayi gwange kye kyamuleese ensonga eri ku TV onesaasanye ebulako ddoboozi lyamwe kati okusobola okulwanika ensonga zigenda amaaso zigwe
Omuto, mchana wakenya kwenye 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 kusimu. Ya gami tiboba acha mami mutawazi. They don't need anything about him. Era, at a point, she is not ready. Okuja mkamera, okuogira kunsongezo. Era ni kusimu, ya nta wakenda nga simanyo ni kuhudinga. Na ajitema no jitema. Biebio, Uganda Lifestyle kwetuli, kwetuwanga lida. M&S, property consultants, tutu ndamataka, tusangibaka wanda. Aliaga la no nyanze Emma, nja kutusa kuprotis ezo. Ukulani kadara protis. Nga zaabi hapa. Kulaisi, no kutuke dada maguru.